Alright, tuluna kunurwa lero, tuzze tunekane kaganye okulaba tino tubatuusaako programu eno emanyiddwa nga omukulembeze obwenkya. Programu eno ebeera wano ku Online Media Uganda YouTube channel eyasalawo nti nno ekuleetera abantu ab'enjawulo okuba nti nno bakubuulira ku nsonga ez'enjawulo wa ebyobufuzi bya Uganda gye biraga mu maaso mu maaso eyo. Ate olunaku olwaleero nze ne muganda wange ono yannoonyezzaako ebbanga ddene n'angamba alina ettaffaali ddene nnyo ly'ayagala okugatta ku ggwanga lyattu Uganda, nange ne ngamba sirina buzibu. Otuukira wano Muteesa Kola Derrick ku Online Media Uganda akuwa omukisa ogw'amaanyi. Oweekitiibwa, mbuuzaako ku bantu then tandikirawo ne show y'olunaku luno olwaleero. Basebo ne banyabo bannayuganda sanse nnyo okubalaba, mpulira mwebale nnyo, mwebalire ddala emirimu gye mutuuseeko engalo. Mpulira tugende maaso okomyawo amanyi agange Kamya Samuelo ngera bulijjo ow'enkyukakyuka. Bwe njogera ku nkyukakyuka mpulira njogera ku kibiina kya Nuupu. Mpulira ekikulibwa omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu. Okuvaayo naye nani kakamyufu. Esebe era bino sebo mbibeera mu nnyo mukama. Badde sikategedde. Bino mbibeera mu nnyo nga ntambula eggwanga. Tugende maaso. Esebo. Okusookera ddala ensonga endeese wano. Tuzze okutangaazaamu ku bantu. Embeera mwe tuli. N'embeera y'ebitundu byaffe. Basebo ne bannyabo. Ebitundu byaffe mu mbeera si nnungi. Ovira luddawa. Ejoga nti n'ebitundu byammwe tebifaana bulungi. Ate nno ekikwewunyisa munnange siva wala nnyo mpa katooka awo kisimu wembeera ssebo wali obutuuze bwange. Naye bwe bagamba kisimu owulira ng'ekitundu n'endabika yaakyo olaba ng'ekiri ewala nnyo naye mukama nga kiri kumpi n'ekibuga. Kankutandike oluguudo olwo nga lukyaganye kubanga nayiseeyo okwosa ejjo nadde enva sayidi z'ennansana eyo. Naye nga ekisooka mu byonna waliwo omusajja apaaki nga otuleera. Traffic inabera nga traffic. Oba muli nandisabye nga gwe omukulembeze waayo oba agenda okubeera omukulembeze waayo ne mufunawo ko time detrailers we zino parking tugeze obudde bw'ekiro nga abantu bali mukutambula bantu kati bali mukukola. Ekintu ekyo tukyagala nnyo naffe naye enguudo zaffe oziraba. Mpulira oluguudo lwa Nabweru Road olaba embeera gye lulimu baayiwamu kakolansi mu maaso eri nga dda ebwayise naye konna kaafa. Ekyo ebintu ebyo baalina obiteekateeka ne sitennakula nnyo ne kati bennyini ne bagaba pulaani ez'okuzimba bali mu gavumenti ate era ne basolooza abantu emisolo kwe tolina nga kijo osobola kugamba muntu nga naye ayiya sikulufizi w'abaana bw'ate wano tojja kupaakingawo okutegeera nga gavumenti ekintu ekyo ekitadde mu nkola n'esooka olongoosa amakubo ba gavumenti b'erongoosa amakubo wabaawo obasobola okupaakinga wabbali w'amakubo naye kati kavuyo keereere anti mukulu Kamya oli akulaba wano Online Media Uganda naddala ng'awangaalira kisimu katooke ebitundu ebiranyeranyewo kaawo muli yandibadde agamba lwaki mmwe nga mwabakulembeze temuteekawo nkola ne mugamba oyo omusajja oba omuntu awaawaawo kwajjukira jjamu oyo lunaku tugeze olwokubiri wabeerawo nnyo akatale kati akatale ako ekeegatta n'ebimotoka ebyo bitayagala kuvaawo awo nti batikula maali mmotoka nemalayo ennaku bbiri mukikoledde ki nga mmwe abakulembeze baayo. Kaakati mukama wange byebimu ku byo ebituleese mu byobufuzi kutereeza bitundu byaffe n'abantu kuteekamu kasente mu nsawo. Omuntu akolera mu mirembe n'atambula ng'atambulira mu mirembe Robert Kyagulanyi ku bimu yajja oteekerateekera eggwanga lino. Osinza kutya okuwagira Bobi Wine? Bobi Wine namulabamu ensonga nyingi nnyo eziriwa najja mufollowinga nnyo embeera ze nga musajja mukozi ate musajja muntu mulamu ate gamba nga ayagala nnyo abantu embeera ekoleki nga ayagaliza buli muntu ate ensonga eyabadde nga eyokusatu omusajja oyo yajja nga taliko gamba nga taliko nfuufu yuna tabadde mu byabufuzi tabadde mu magye tabadde mu kinaye yavaayo nga muntu ate n'obusobozi yali abuyina nga ye omuntu naye abantu abalumirirwa eggwanga nagaba wadde nze ndi bulungi naye ate bali bannange. Kintu ekyo kikulu nnyo ssebo ze zimu ku nsonga ezasalawo mumuwagiza. Ekyalo gy'ova oyagala kuvuganya oledde ovuganya okola ng'ani ku kyalo ekyo? Ssebo mukama wange esookera ddala ndi mukulembeze wa Nuupu ku kyalo okwo kiyamaani owa Nuupu ku kyalo kisimu ensonga y'okubiri mukulembeze akumanyi? Amanyi bulungi mukama wange. Waliwo abeerimbi kandi ndi chairman naye nga ne wano Makerere Kavule geeti bamugaga togenda yingira
omukulembeza manyi bulungi Kyagulanyi Ssentamu president waffe ne bakansala bonna ffe twabawanika eyo ssebo gye bali mu mbeera yonna tubagamba amugye tulwanira eddembe lyaffe ery'obuntu kiki ekyakuleeta okuvuganya ekyandeeta okuvuganya era ddala weeteeseteesa otya kubanga mu mwaka gwa 2026 tulaba ebibiina ebyenjawulo byo byeteeseteese naye nuupu eri mu kusika muguwa kitufu nuupu eri mu kusika muguwa n'okusinziira ku kibiina ekyo kintu kitono nnyo okusinziira ku kibiina amangi kayina n'abakulembeze baffe enteekateeka gye bateeseteeseemu so nnyonnyoterera omulaba mu paalamenti ng'olaba enkola ey'emirimu yanjawulo Bobi Wine omulaba ng'enkola y'emirimu yaki abantu bangi nnyo tubateeseteese mwebakansala bonna beteeseteese naawe oyinza omukubo eyeteeseteese mukama wange ojja kuki ssebo nja kuba kyamaani kisimu erosi wano kwabya nuupu kisimu alimu gondi mmeka ekisebo kisimu alimu waadi mmeka kisimu alimu waadi ndowooza nga waadi nga bbiri kati gw'oyagala 2026 ofuge okuva wanawa kisimu oba bakulembere njagala kubakulembera ssebo siri mufuzi ndi mukulembeze ate era okusinziira ku kisimu ku bantu b'ekisimu bandabamu ettaala esobola okukulaakulanya ekitundu kyabwe mukama wange baabingi tuzze tubikola ate nga tetulina mukulembeze tukoledde abantu b'ekisimu ebirungi ebiriwa saagala ovaayo otandike kwewaana abali ekisimu awo mwe abatulaba omukulu onayinza ovaayo neyeewaana mumutere komenti awo wansi byebiki n'ebiki byebakoledde ssebo abamu ku bo ddala abavuzi ba bodaboda mu kisimu naawe tali kisimu yekka naye kanjogere mu kisimu ekituulu mwensinziira abamu ngenda ne mbafunira kapiipiki ka looni abaana abalala ne mbafunira ku mirimu mu kampuni bwabawo omuntu afunye obuzibu nga ddala ntegeezezzaako oba nga nkiwuliddeko mbeera nenteekawo kembeera ku by'okuziika ku byaki saaviisi bwetyo mukama wange n'abasambi b'omupiira nabo ne mbateekamuko kasente mukama wange benjogera bituufu bayinza ovayo ne bagamba okyaziza muzeeyikamya naye byayogedde byonna byonna tekuliko wadde n'ekimu bino si byakulimba kubanga njijja wano mba njogerera kibiina kyange era bwe mba nnimba kitegeeza nakyo kikola ki mukama wange ebintu bye tukoledde kisimu bingi si bingi nnyo n'okusinziira tetuli mu bukulembeze tube tubikola nga bannakyewa ate nga mulimu kwerumaaluma kituufu okwerumaaluma weekuli lwaki okwerumaaluma weekuli naye nga mwandibadde mukwatagana mmwe mwenna abakulembeze b'ekisimu omuli ba sekulitale omuli ba chairman chairman aliko ani kati chairman aliko chairman aliko Godfrey Lwanira Godfrey Lwanira akoze ebiki n'ebiki byatakoze ekituufu sina nnyo kyendaba kyakoze era ze ensonga ezimu ezandeeta okujja okumuvuganya ekitegeeza takoze atalina kyakoze ekyalo ekyo kisimu kikuze ku nteekateeka ya gavumenti twalibadde tulina mu kibuga nga wonna Kampala nga wonna kibuga n'olwokuba enteekateeka ya gavumenti yo yina embeera zaayo okutogera Buganda kanjogere bwentyo kyova olaba tetuwana mukisa ogukola kikwegazaanyiza mu kibuga kyaffe kubanga wonna kisimu katooke yalibadde Kampala paka Matugga n'essaawa zino tuli mu Wakiso naye ne Wakiso si kibi singa abadde basobola okukola ki omukulaakulanya bwate ekitundu kyaffe kyalibadde kiyina amaseppiki ag'ekyalo kwerusi wano tetubiina ssebo kyalibadde kiyina obutebe tetubiina mukama wange era ensonga ze zimu nagezaako nnyo okulwanagana nga njala kuteeka nali nguze ebyuma nga njala biteekawo kisimu leediyo ng'omuntu waba afiiriddwa kyogala teriiyo leediyo eriyo yakajjawo olw'ensonga katonotono kali awo kazindaalo buzindaala tekali mu maka ga mukulu oyagala kuba kyamaani si mukuba byenjogera nibajjawo maaso ku maaso ssebo nagala nengula ebyuma nga njala kusawo kisimu leediyo abatuuze baluddawa wonna twe tujja kufuna ofiisi awo era naye mmaze n'okuteekateeka akaseera nga ne banaye bakansala tukwataganye omuntu bw'aba afiiriddwa tulangirako omuntu aba awuliddwa omwana tulangirako kale mu mbeera eyo mukama wange nenemesebwa kwaba kulagira kyamaani alina okusayiningako ku bintu ebyo naye twagenda omutuukirira kangubuuze ssebo wali twyagala kyamaani asayininge gw'okola ebibyo ssebo namutuukirira n'agamba atya n'agaana mu kugaana n'agamba ngenda kusaawo leediyo bwe kibanga kyekizibu n'aleeta ye gyeyayita leediyo ye yagiyita leediyo naye nga nze ku kutegeera yange n'okumanya mukama wange mujja kubeerawo nga neno ne tivi naagireeta si kyangu ate omuntu owobulirwa akazindaalo ku kyalo tosobola ati kuleeta tivi ebyo ffe abasajja ba Bobi Wine ffe tulina okuleeta enkyukakyuka eyo kuba tetuzze kufuna mu kintu
nituze kulungamya gwanga lya fe abana ba fe nafu abachali abala musobola kubera obulungi alozo chinade kubiza wali mabega obo sanga service delivery zino omukulu ono atawanyizwa okuba ntino kisimwaizo okubanga munene kisimwaava wanawa kisimu ava abakola abali kono media zi ebalalo kisimu bategele bulungi esebo kisimu avanga wakaita ke katoke mu town katunonga oge ba parkinga tulira ho mucheri yeah. Kisimu watandikira mm-hmm. Na agenda na yaukana le kagoma kanyange mm. Esebo yenakisimu yenakisimu nakire na wansi nakira pakeri wansi kuruzi baita ho mukinana mm. Yatukeyo mm. Atebo ita wanongo wanowezi chukira kitoro chukira mm. Ayaukana onono muchara nakapanka ndoza akola ku radio yeah. Esebo ona nakapanka ali mukisimu watandikira mm. Kisimu nene nyo ate population ya bantu banji mm. Kwa tuwali gambe, obache chimuli misa. Mwemuti kuleko mungugu, mwukone teka mwula venti no government sala ko. Chimuna tuwali geza ako. Kwa chisimu ene chisimu bi. Chimuna tuwali geza ako. Mm. Nemu kama angi chagana. Kwa sinu anobuzi, mwembebu gakeri, okuwa kuwe mupi, kukansa lazi muna wali wa movement. Yeah. Nukuteka we mbeira muna abantu basuse, chitundu chine tuchia uremu, omukuru chairman ngakwesa nya abantu bali abawaggo mm. Ne bateka wembera ne batulemesa songa batya kuyogera okuva ku MP mm. Yali wa movement mm-hmm. Bakansalas mm. Ero sifiri mm. Una bali ba movement mm. So lumba tubako kona akalulu kwa bavubuka baba ba obate mwesimba abantu ba mone yali yesimbeo mm. Babu bakalu fetwali abagizibe nga wanuku mm. Netuwe simba unuwele kuwa MCDB movement ya hii amanyi nye wafi yeah. Tugwezo kulonda mm-hmm. Batu sade kunasola wa mduwa ni wage mwenamu ingire mm. Tebatu linda sebo na kulonda Nibaga haba movement mudenu Watuga mbo haba nupo mudenu mm. Habifu disi mduwali mm. Mukama wangi haba movement kasama malokwe ya ulamu Tia gasi mboko wichi Nengo embele unaya vawa guru Baku vila bakulu kufa wanga bakulu wajia baku vila polisi yeah. Soka liche mkugambi mm. Embera nyingi zibateka wone emu kama wabuyinza nafu abamu twaba wangu la kusizone na kakalu akawedde mm. Kate kikia sibi chokka chairman wansi wano mm. Kubengo lujegede lulimu chairman nga kwata gana muka mange ni baka kansala bulungi ba kansala baji kansala baby alo mm. Kudivizo ni yeah. Esewo ani chedegeza nti ba kansala boba bali kugundi chi kansala banopo banopo esewo chairman wa ati chairman wa NRM mm. Atijecha ya limeseza hey bintu bingi mm-hmm. Makasale badi basobola okusakira abantu hey. Wababa basobola okuteseri wababa yokutese ate bitu kila nyua no kumovement mm. Nibeko na maka kundika baba movement mkama wangi mm. Ogeno kula abantu bazenga atano bebe kakasa beba tutobo timba wensiri beba tutaka koko mwene hey. Mwebuza mwene kubuza adu abantu abande tila Gondi ya wao, kumple indi ya we Esewo Mbu, munaayo, mwari munga utimba we nsidi Esewo Mbu, mwina makaka mge mwaga mba hako waga zimba burunji Esewo Soa kukaba uka timba Esewo Chichi ya chari wao Abantu ba movementi mm. Wale mida delango basu uze chini kino chiba mazemwe miaka ana Ngalunda kubali utalo wa amanyo mm. Atele kitufu tebali nache watukole de Abasingo obonji mm. Tebali nache wakoze Soka tiboteka we mbele bavuganya Ogoli mm. Nateka onga na gata kuwagira Baina mwuso sorizi mwumbeira zaabu yeah. Dala musavise zaabu Baga bako kuboda boda mm. Echisimweyo nero genu kwa wakumpi abazi funabalu batu bakabondo mm. Bade sobo timbabu nsira babu funabachi mm. Bakabondo Sone chinoze sano kuroze zaabu Abalo nda nupu mbaa nupu teina chekozechi chekozechi mm. Atenga government choche ya gara Ya gara abantu abantu bayo buke ba wade mm. Banda abala population nyinje vile mwao mm. Ilagembo haa munangu Abantu mwano tebaina kibakozechi, kibakoze. Soko ni tuwaga na kujia umbeleyo. Mm. Ngo baba lese mutimba, umuzimia luguvu ayo na gweto ulechi alo chona. Mm. Onakuruwe nche tugaba mutimba. Baba weleza nkoko, umuzimia luguko lachi. Ngateli muli musosolizi, munga tuko lila abantu mwona. Radio ya mweo ya kusasulida? Radio ya kusasulida. Mm. Nesi ngo karubiliza abantu mkama wangi. Radio mkulu ya jiteka wakawi. Ya tikati atecho chikarubiliza achi Isewo Mkulu kamia Atecho chikarubiliza achi Yogendo kwa Yekati omundo ya ndikula yeko no media Zyugana dala vile Chisimuwane hivisi gade bitunu Isewo Yani wadaa kubuza Gwele diye kurumira cho jite Kama maka goli Aa hey. Omuche nanga tade kintu mumakagi mm-hmm. Service Ebata sobra kubaya achenka yu Mpulio Kubanga gubo vayo mm.
ngoba inabyo gendo kogera ke eri gwanga oba inabyo gendo tegeze kitundu chamwe nga radio eri wakawe kiba kizibu nyo mukama wangu baiza no kusibira mu kisengolo na kulamba so ebanga mu office kiba kikola nya makulu okusinga wakawe atekati watya mu office nga bagenda kusala ko ni bakugana ne wane wuno no tuninga butuninzi okusala ko kutya eh to manya ngi kiba kujiba kugirane bagamba arrest mu nyumba Nedda mukama wa. Kadi mbadde manyiwe bakuwa arrest mu nyumba chikuyambako gwenga gwe yatandika yo chintu cho okubako nensonga jo isao eri abakulembeze at large. Ah echo kiba kizibu nyo. Zeche nali badde nsaba bo kibanga service ya ya kyalo. Akazinda lokwe tuina ze kalita kazinda le radio. Njamule naye njamu kyaza ko. Sekali vuddeyo nikadda mu office ngabuli mtu nachi mwangiro kutuka ko nayogera ebizibu bye. Sebo mukamange chovola nali nsaze onde teredio e chalonga finetu ya mbira wamu oli abuliddu omwana nga jaranga oli na mukolo gwe mukulu kabi wanjise bonga mba abuliddu omwana nga ntero biulira otero biulira ne sele bisere bisingo bunji akazindala kutwaka janga wakawesa kwedo sate endala nenga akazindalo zakagula sente mmeka simana nga nomulanzi tumujja wakawesa najene wamu najene wafatenga muntu buntu waba tukiridi nenga tuina ero sinamba kuchalo miaka asatu atukulembera aliyomu kati mukama wange zensongeze mweza anjijayo gwechikulu muntu kulembera banga dene si banga dene nenga ngeku wadde ensonga zange njagala tukwe kunzizeze wafe njakujayo njagala sebo oiteyo era nebaza nyoba neba kansala bafe betwalonda okubanga bomuliro mulanga tukwasaganyiza wamu bebani nani kansala Majidu ne kansala Sewalunyu n'abakyala waliwo be twalonda naye kati olaba tugenda twekolakola muko omulimu kuba atwala bange kitundu kyaffe kikuze tetugamba tujja kulinda bukulembeze bwa movement bo okulembeze bwa movement be bwa Museveni enfuga ya president Museveni waguru ye enfuga y'ekyalo kweyagaliza mukama wange nga abakansala twekolekolemu omulimu mpola mpola naye ebyo bimu batulemesa ogamba nti kweyagaliza olinga muli agamba yeso tine chairman Jova ye yagaliza ee chairman ye yagaliza ne tekiri kochi atia ee chairman ye yagaliza mu mbera yonna ya tunulira kimu kulaba aingiza ka center atunulira nyo ekendagano okusinga service ya bantu ekendagano che chitia bino lese kalimu ze kola ndagano ekyo service nungi nyo kubanga aba manyage enda funa yokuchi kumutemwa wali ye chibataka aha chibataka tekibadde eyo nyo olwensonga eri wakula abantu buli omwazi mbiwa obangirize butono nnyo kiki ekisinga basumbuwe makubo machi ekisinga tusumbuwa makubo nababbi na service ya kyalonga abantu bwe kyalo kubanga tekiriko butebe oli mukama wange ekyalo tekiriko sepiki olabanga service eyo esokebwako mu bwangu bakati ebiti kineta akisala kusoka kiyamani wa bwenda munte batikine tagisa na mwezi kubigula Rachi to bigula Rachi to bigula na tonna agenda yo ne tulabira kugwe enteka teka ena yaliwo okugula ebintu ebyo mwami kamya sagala ato tandike kunimba nti enteka teka yaliwo omukulu kyamani wo nala bango muwadde buli kimu nti tugenda kugula kino nayo kitine bwe kiti tugenda kugula obutebe na masowani nabigana tiyabigana mzelebe mbangu zi chika katako chiamani okubira nga ine bintu bia office bia kore de charo kuwa tuambu lako kumbiarevi mungu bintu hivyo jebili atenga te bafuna na senta ba chiamani bebi yaro mwemu chibuga muna abantu bafuna senta ule janga atunda kayumba ke obaka politike chiamani namu jake mitwala abili namu jake mitwala asatu chiamu kama wangu kenebo chibu uwe miezi itano atene kirala osoro utakole ekyo kwanza gomusajjo na ingereza ensawo yange osoro kwatagana na abakulembeze abali waguru nemukwatagana no bayita nokunganya abantu MP wa fuwakai manajja bakansala ne bajja ero sefiri najja ngokunganyiza abantu nga abazo kubuza kuki ku bantu ne abantu banje ensonga za era mwabo kuru wabonga masepe cha baguliddwa mkumkula jaganta ina sente sio ate mugenda kumukolaze nwe bwote kawo embera nga tukolagana na bakulembeze ba wakku bantu bakiririzamu nawo chikalubirira mu kolagana je chi oyagala mukolagana mutya mkulu kamwe okolagana katika ngeze tuino oluzi
Hino omudumu ogwabo toka Mluda wa Watabao Oluzi lwesimamu nerugwamu abantu batekako ebitindo nebiikamu ne tusolo tugamba afina twekunganye tujja kulinda government tusonde biki tusonde bigoma ebisobola okola chokola ne tuita ba kansala bonna ne tuita ba chairman bonna ne bajja nera twavao omuntu goba dobo okunganya sente okuva mbantu olaba wachi era wa movement ate bakunganya sente batu byambo baseleza byo west ne twagenda goba ne mutuse wa mbatu twagulwa ebigoma tugende tuka kubugoma nga kitufu obugoma tebusoba na kuita mazi so yalete kateka ya fetsonda ka sente mufe ne mbatu tumale tuitireko abantu bakama bafi abatu twalanga mukyala bakite tuite wakaima bakansala bonna babeyo tubagaye bannange okusezera ku mbeera y'olugudo ono fena lutuyamba n'abantu bano be babalonda era babalonda olw'ekigendererwa mu bakolera ebintu biriwa bwe biti naye olwa gavumenti tenateeka kintu ekyo mu pulogulaamu tufunyewo sente wezti naffe tuba tusaamutwongereko tufune ekintu ekisobola okuyita mwama ki naye twagenze okuyitayo mukama wange ng'ebigoma baabiguze ate ebigoma ebitagenda kkola kirungi baabiguze anti tebigenda kkola tefunda nnyo temwabirondolanga tebanabigula ati kye nkugambye balero bamala bakwasa obuyinza ne batandika osowooza sente tebaddako mubakulembeze nga mubakansala baani naffe twasanga bigoma okubabuzabuzaako ebigoma twakoze ki twabiguze kati omuntu asowooza sente y'omuntu wa bulijjo nga bulaba nkonome bweri bw'asanga n'omugamba naguze ekigoma ate nkya nekyabika akulaba ng'omubbi akusaba accountability essebo alaga sente ze baabawa sibe ogwe mwakoze eki ye mwaguze nene nga ekituufu seeza yatezima naye twali tutazeewo tuyitireko bannaffe abatusingako abali waggulu baabakulembeze tukwasize wamu tufune ebigoma nga byaki byamaanyi dire mukuba meeting ku kyalo meeting z'ekyalo zera kubeerawo ddini ne musobola okwanja ensonga zammwe nga mmwe abali ku kyalo sebo meeting ey'oku kyalo mu mwaka ndoozi eyinza kubaayo omulundi gumu ate ng'ababbi basuse temugikuba nti era mukama wange bebimu ebindeesesebwa mu bukulembeze so mukama wange bebintu ebindeese ekisimu eyo okuvuganya kuba chairman ero si wanu nga nkutta omule gwa nuupu kutereeza kyalo kisimu abantu ngenda bagulira amaseppiki ag'ekyalo singa wana abantaddemu obwesigole nga tebantaddeemu nja kufuba okweka nga nkolaki nga ntukiriza ebintu ebyo ngenda gula obutebe obwekyalo ng'omuntu aba afiiriddwa asobola okutwala obutebe 15 oba 2 kyogamba jehova oli wafiirwa yagula obutebe asigambye kugula okunona anti ngamba okunona kyogamba temubuyinaawo tetuyina sebo tetuyina era byebimu bye nagaba bakansala wali otuddeko ne kyamaani wo ne mukubaganyako ebirowoozo ku nsonga ezo zoŋŋamba kati wano biroozo tubikubaganyako ko nga just tuli awo tuba mu lwali olw'ensonga emitwe twali batubyogerako mu lukiiko oba tabatwalanga abali serious era ndoza tatwalanga abali serious ati nga mulabeera pulezidenti Museveni yasiga ekintu okuva waggulu oli waba mu buyinza abatasuubiramu obusobola n'okumuva mu ngalo yaba akitwalanga makaage okyamukama wange nopeeragabo nupu kubanga ndaba mpuuga abafukidde akayinja mu ngatto nga bali bubi mpuuga atuli bubi tabanga ekibiina kitwala mpuuga atuli bubi ng'omuntu naye mpuuga muntu ate kiri kibiina essebo weeza okuŋŋamba kyenyonyinyo ekyamaanyi kyasobola okukola ku kibiina kale kyanswala nene nnyo okubanga mpuuga ali mu mbeera eyo kuba mpuuga Bobi Wine yamuwadde amaanyi nupu yemuwadde amaanyi yali mukulembeze fine nga memba wa paalamenti naye nga talina nnyo maki maanyi Bobi Wine n'agamba awo omusajja olwo okusinziira ng'alaba experience akola ki agiina ne nupu Bobi Wine tulina ebigendeera byaffe ng'abantu kati omuntu looba omwagala nnyo ng'olaba akola bulungi naye n'ajjamu ebitege n'atandika okutambuza ebitege kitegeeza aba tajja kutwala kibiina mu maaso bwabawo ensobi yonna etegeerekeka mu maaso eyo mwenna balaba nga abaagirimu so ati kyenali wadde honorable Mpuuga amagezi yalize neyeetondera ekibiina ate ng'okwetonda yakugaana mumugobye buli wamu commission of parliament mumugobye ne mumugoba ku kya deputy president wa Nuupu mu Buganda ati mukama wange tekyatandikira eyo ebyo nabizza oluvannyuma lw'okulemerwa okwetonda
obo kunye nyole kitufu. Ato mtu wabeda buwate, chibanga mukaza nanova. Waba wabu sigura. Okwada muga amune tukoleche nukoleche nungata kwa laji, ngata uliriza. Paka lwa agenda kati, mkuru mpu goyo. Cheka uwe mtu amulie mabega. Obo ya ugu wako lila. Kubanga gadaro mtu wako londa. Kukadi ya nopu. Nojia mparamenti. Nibaku uwe bifubi nabi oli mungo sensi de kumanyiga nopu. Cheche gano kwe tonda. Agamba ye muri nti milioni ebita nze mu mugamba yazifuna makubu matufu sebe kyo sebe zyo zifuna nte ziri mateeka taswa kusinga abantu bonna kutegeera na kumanya mu parliament muri mwa abamanyi ere songo eyo ne mu mupu tuina baloya abamanyi ne bobo wine mumanyi choga bobo wine ye taswa kulamba atkeno muno mu yafunira sente zino atekera mukama kyenjagala onyonyole bunji bwe yali afuna sente ezo bali mu abantu bameka mu lukiko bali mu banji abenye alemu abasinga ne bega bila bina bina bali bali nga bameka bali mu banji abantu po bali mu bameka abantu po saba laba mu kati enye alemu te bali mu banji kubanga kali kakiko no wanu po kaka samali mu we buzani yafulumya mauli lako age bitano mba kuga afunye bitano president 7 bwatyo atia president Museveni alinga mukazi ngo gamba president Museveni enkola ye elinga abantu bakwesa abanga bono gamba omukazi mune mbadde mwagala ebanga deni ninga abantu tebakola ki tebakimanyi ne katika mwanjulire ddala nga wangukutu kati kiraluka onalebo mpuga badde akwera Museveni munda muri guveda neda munda muri kinzo kuba kutabadana dane la chatu kana akolera Museveni munda muri kembo zabaga bya movement yao kuno mtu wa fuka tumwajuli de dala watu bakole ki bamutegeere otegeera sebo chumba wa ebaliyo bokamu mukalumu ne bafuna seti ene bamuwa bitano ate mangu nya amanyi ne amaki amauli ne gafuruma ania yangu yo fulumi amauli daga etali mungu bagala kulabisono mpoga ntino chindi cha chamu kubadda abadde abakolera ono tumulage mu mukozi waffe yeso era magezi gina de onale bompuka wabanga akolera abakulu abo yali badde asalira dale dilo nalaga nadda mu movement atenga nene acha yagala yo ah yagamba yagala kawo je buvudde ko kwa kageri jori chairman wa nopo ekatoke kisimu yavayo na aganti nno akibina cha nopo we bakitandika bakitandika batya Enti ya chita andi wangaiye wana hita Bobi Wine yao presidenti huu saate kila wao umuami ya nini ya wa Bobi Wine echibina chibarama chibarama mkulu chibarama inasebo muwanyi echitibwa mkonge chibarama ya vayo kuhini na ayo gira na gambe echibina zibu na linchu wayo na chua Bobi Wine utea blonchi musajja mkulu musajja mutegevu tiyari yogedichi gambe echu ya chuwani Bobi Wine Bobi Wine kati Bobi Wine naagala kwatagane ne banne batambuze ekigendererwa kya Uganda eno kituuke mu ki maso mu maso era naffe fene bitubira abaneno enaje tubeera naye amaaso tubataddeko joji omuntu yonna akola bwati nga twakulonda ku kadi ya nupu atolina lugendo tujja kuvaayo tukulwanyise mu mbeera enda kuba ffe kigendererwa kyaffe kyatwala bukulembeze maso twala bukulembeze mu maaso essebo Sibi ya kulia mchere, si pirao. Kati sawa zono, wale badisi tambula kuma TV, kuma radio, kubanga teri ya sasura. Nari gambi, baba movement, baba sasura. Naba mute bachakola. Bani ya watachakola. Baga sumba. Bafuru figa. Te bachakola, bantu baji nyo. Bakera mkezi kubanga todagala. Hey, kati woyo gere lecho, chiyama, chia, ilwachina yutu, tosa uzazi jilo nudi. Fetulu miluo kufwa kuhuzo, bulimu batu hitamu, naba mtu wabalala. Ekirala. Enestuwela kate novako ozadde abaana gw'oli omu ozadde abaana batano kerwaki ez'omu mbeera obulungi ate abaana abange babonebon ketulina kuteekawo mbeera nga fena ekintu kituyamba esebo 2026 gundi omusuubira okudda nga bamuwadde kaadi ya nuku ani mukama wange Mathias Mpuuga emukungu ejava ekikulu kya byonna Mpuuga otugenda mugatta n'abedi bwani bonna nga basabula Abedi bwani kwa hiru kena chikatamu Abedi bwani kama anti nunu kala zona za yambali na kuzinezengo izabali babisi ya Abedi bwani kwa feri ya mpulido feri ya umutazee simbawe miaka jonanga agwa bugui utabu unji ya bambu wajibina chanupu cha muwakadi
ngo mtu kubanga chari kipia ni chigambo ndiri yaba denga yesimba simba simanya kabonera ee ate ni baka wabanga abanupu kumurundi guno ngeji tuwe testesi abantu mbakube mwenye tochi baje tuvu maganya watumazo muwakadi ya nupu ngeira wala wabedi baka gabo bakolewe nitu evita kolachi evita tegeka awubaja kulia kwa baso kadeba manye kati za parliamenti bazifuna miyo ni asada asada kati president movement mwebanga na heba wadeo akasente kati ya bano nyakuita mochi mumbela ya avude fatesi jejige nidu ya chanuku mkama wangi chokwa babuwa ni atambu la mawanga na akolachi abano nyanonyako kubuyambi chabede chevisi yaga abede chevisi yaga achogira ngo mundu chinga unogira no mkazi na tukwa sawe yoku no wanaga baba ato msaji otaina manyiga chisajia nenga amazina we miaka etano na haba nanga mwebaliwa palina kakati baba la nupu ya bisiaga wacha abedi wani kata designing mbulio hea designing chitegeza na yabidi ya a designing kwa miyo kati atela magizi ginali mwade wama lako china chisanja yabia bufuzi babieso nyo luwaji atela ina chigenda boba gamba bantu bakuru ndiyo bufuzi baludemu banga deni babedi basegona ba mathaya simpuga boba gamba baludemu banga deni mbiyo bufuzi basegona experience jeba ina nene nyo siku wakana ba ina experience nene nyo nene mtu goza da kukubile mwama nozina mbulio esebo bobo wa ilatea janga mumanyi eso kede ya ina hb inanga ya chikule mbeda ola bronji atambula mawanga nako lekatu yomutu yabamu manyi nyo okusinga gwategeera ka constituency aba wamanyi kugwe atwale bamanyi esazo lo bali zaininge bakomeo ba kuchikadi yonanga si ya nuku bali abasobole kudda mu parliament twa kagabo akulira Java Bukoto South abatuze bamugambi eso chobo kola zayo kadi yaba ero kusokira dala wanga tumulabe naku zino atembeeta atembeeta nnyo omukulu amanyiddwanga Muhoozi Kainerugaba wali mukisinde kyabwe kya Patriotic League of Uganda era yasala deddiiro takyali nammwe mugenda mukolera ki ekyo kituufu kyoyogedde naye twakagabo ayinza okubanga yali mwavu nnyo ate ng'omutima gwe nga sigwaki sigwa bugagga ng'omutima gwe sigwa bugagga kubango ze mu parliament tele na badaku manyi ku kadi ya nupu otanse no funa ya kasente katolo abalo nda abagamba atya taina cha bayambi na yafuna se taina cha bateseza atata embeta muntu atamuleta mu parliament atamuleta na ku kadi yawe yocho nacho tukigana nene abantu bala baba amuronda era abantu abo nali sabe singa kibadde kisoboka bali badde bamugoba Abebu koto sauti. Abebu koto. Nebamu gamba soka kumi ukadi ya nopu. Bamu gamba ya jiko mimi. Bani. Nero zanajiza. Abebu koto. Obamu mwogila sambara. Kantuare omukisabu no kubeba za. Mweba nyudia la wana ngechi mwakoze omukulu kagabo. Ya. Kubanga mwamuleze timwagala mtu muna mfusi. Era mwongere mwa manyi akumi ukadi ya fi. Nafu tujiri ntidi. Nama agaro jitwa na banji. Banji. Atenga watu gama tino muzitunda milioni bibili ayo na mbozi hey. Nze seba kalunda kalimu ebya kadi byonna nabirimu chama ni nyanzimbu abera wali ne babi itungo milioni bibili ngu mukama wangu ninana abantu bemanya abafuna kadi ola bulungi kuba kansala ngatibaye na wadde ne 10 nenga tubalabye mu mulamo ota bulungi era wali abantu abali bazisubira okuzifuna nenga tubalaba embeera zabeda za batwaka kagabo tetwazi bawo esimu kati singa byali bya sente singa byali bya sente Bashiri nga mwaji muwa Bashiri twaje muwa naye era yakola kifuula nenge yajja n'ebigendo bya byenge ng'omuntu tetu sobola gala yabagamba nga ngera balirawo omubi era sebo mbiri twagula bayagwiyewo sebo atwe kwese naye myaka etaano ng'omuntu mulamu kintu kitono nnyo kati aligamba ky'abantu yabaweereza Yeah, but we. Oh, tell me about where it is. Yeah, but now we're on the TV number. Ata TV yamba. Nice TV. TV yamba. Ye business ye. Mpuri. Business ye. Ela sebo ne tu mulinzi. Hey, aja kudda mu nimiro. Bantu ba njia bagendo kudda mu nimiro. Na ba damu gazeti ba tunda iwanja biya. Hey, bobango liye mupi. Tokole de bantu.
totunda kibanja kyo duwazi asizo nidda kudda yoku lima kutanga tule tela mele eno Kampala mpuri wababasiri weno bala jabela wakumu nimiro umeche tuchiba changongo chilimu nebo mbalo chifuruma mpuri la nalabia tula mpua nubamu wa obukule mbeze na hata kutuwa langa chamani ya ya gala kutu nesa wazina alwana esa wazina nego ndono zuma wazat Afrika ya gala kuma wa Mwende Trump ya ina chance okole laba antu na akole ebirungi na ateleze gwanga na akomo kisanje chokumeka mesa wazino si changu achagala katolaba ataddemu na amanyi manji so singa akola ruli na ateleza bulungi ebintu na akola bulungi abantu singa kati ye president wa America mpulire wali bazo kisanje chinga akola chi mesa wazino agenda kuteka mu amanyi manji bamutute mu koti bakoze batya ludi kichali kyate kisoboka kenao babasiri batwaka kagabo bampuga bagenda sango obuzi bungi omeye chimala ko bagenda ba parliament ya sento baba nabi abufuzi chimala chimbulio kwa kusindika mbukulembeze ono we isanga bo yagala ne bateka okulonda ne kukukuba kati mukulwano oku okwagala okudde mu parliament sente zona no ziwa mu okya lunch ziwali of all savings those za mukalulu ate no todda olweso ngabatu baba isabuki Bulungi. Aba tutebagala sente, mane yugenda tebagala sente. Tebagala sente. Ne service. Uzibatu usako. Uzdeliverize bulungi. Oto. Mane yugenda kibagala. Mpulira. Wale walaba mu corona abantu buli omunga afayo. Okwetu usako ekyokola ki? Ekyokulya. Ekyokulya. Kitegezo abaita mu mbere. Kati gwa bakolera ki? Mu corona mukama wa. Eh. Kono unafuna muko buzibu ne ndwala muko. Ya. Naera abali okumpi mpya mukwano jange baji nyobe nabeza kubala ange siri bulungi nnyo sija kwewana mundi bulungi naye akatono nkalya ne bannange kemba afunye omukama wange entale ziri mu FDC tulaba okusika omugu okuliwo wakati wa besije kiza kaloneri yesimba we mirundi wajinda bena nenga president yoli kakuta Museveni amukuba nengona nenyo Ne Patrick Oboy Amuliati. Yes sir. Mucho. Tuina oche tuandise katonga sayi. Yes sir. Eyalwezi. Ne najana kumbi sayi. Yes sir. Tuwala wena kwezo, we misele vise mabega, vese jeo yaline ruku wago. Yes sir. Nga waga lakole wechi sinde chipia. Yes sir. Bazi wakole vintu mtu vinji. Yes sir. Na ye enja mkane eno. Inako madio kulaba antino besi jacha acha ya galo kuruanida na jana nkumi ukubela antino ya chiamani wayo nzama gezi genari wade abefu disi ukusoki lakila neba za nyo Dr. Besigye Dr. Besigye yo ya vayo nyo na isi imba u nabibwa obulu wajyo chita ntu nabibwa obulu yes echo chimayi ulu njimu kama wangu mpriza Hizo nakana akabobu waini akawede, akaluwa kubaka babuti, bobi. Wawo ya gala nsoke nkutanga azemu, kubobu waini nsoke kubesiji. Soko mbuyo kubobu waini. Akaluwa ako, government yon na, temuso wala kuba bemo pi, ba minister, ba ntuwa wera asatu. Ngaba deba akizo mu government, ni mu wangu libuwa. Ola mkama wangi, wakufa kufa isi prime minister baani, nunga mbakalu tutuaka wangu. Nengo mai President Museveni yali mu buyinza ya ina sente bayine mundu abalangirize ne basaho kulangirira ki kulangirira ekyo ate wala fisiswa kuteka ombera olwensonga abantu tubeta abula mu abantu tubeta omusango mwagujja mu koti gwe mwali mu wabi omusango twagujja okubanga koti za Uganda zonna President Museveni aziteka mu nkwawa mpulira bibyo sebe sebe kati bobo ekyo bala bagezaageza ko kwekubira omulanga ebweru Chabro nchi. Mune government moji wabu ya mbite nyoko lachi. Elabo chungile nyo bobo eno mwini mwakozi. Government na yoya kusibu wa mwini. Tepa chafuna sene ngei bali bali nyoko lachi. Bwero na uba hata niko beki ngele. Wacho na isa wati ya mtu. Wacho na isa wati ya mtu. Ate wala bato wa yobu yinza. Miaka anabuli bate kike mikolo. Yoba presidenti. Kogo wala ba. Baga me. Kana uba hata niko chingi za bongo. Naga nabu kensene tali mochi. Domo kurasi. Chabro nchi. Bobo eni alwaneri. Nalwana nawa, nalwana nene. Nenga kalumu kama angetu waka wangula. Mwabachi ya wangula kama. Mwabachi. Kutia. Mwabachi ya wangula kama. Aba nupu. Akalu tu waka wangula. Akalu sewe. Bobu waini akalu ya kawangula. Mpulira.
Talibu kulembeze mwenda buwangu la kalulu. Nimuwa mtu ye nasa nyo kwa nile bateka umbele bane kutuna kuata asanyo saa kula chiyisebo mkama wangu. Yeah. Kadaka luka alimbulungi. Gwala wako mtu endo wa movement imbu wakule mwuma asanyo saa. Kuchale wa mjoveda. Asaba. Wachilaba wa masaka. Asaba la balisebo chidi. Sao mkama wangu. Akalutu waka wangu na ye. Mm. Tuakiliza. Na hivyo demu. Hei. Katimu kuma ubili abili mkaga. Bili abili mkaga. Tukumao na amanya atema anji. Mm. Abantu weyonge de okunyigirizibwa. Abantu weyonge de okuwa ula kumatu. Mm-hmm. Abantu weyonge de okutege na okumanya. Abantu wali mumbela nonji. Ya. Yeah. Esemu. Hei kati. Na nawe napo ezezi. Isi ezezi mareke. Esemu. President Bugwain weyali hava Echiboga. Mm. Kujukira mkwano kwa manjidanga linda. Yes, sir. Na wakenye ya kubibu ya tome wa polisi. Yes, sir. Boe wa gamba. Yes, sir. Ewa ni badamu ya hawa kumateme ni wabazo ganya. Nga wako mao wali kunoza ni bypass. Atu laba, sechuli terele kwa President Museveni. Hmm. Hey, kubanga ya jisasua. Gwe kwenela. Yeah. Nina bechi nungi, banyo gidizibwa. Tebali mulu nungi. Abantu wali obulungi mu government ya President Museveni mm. Bali batu nula kuwa na Uganda kina balaba mu mm-hmm. Olikaba gamba akute abalabanga tayagala kata mpulire katudanzo kuba mu sirikale ngafune mtwalo gye kinana mm. Na gamba we kangumire mbere eyo nenga nebo omusako muzindalo ku mutima gwe yeah. Agamba tetuli bulungi nenga nete bayinda kya kukola mm. Omusajja yajja yakola ki yajja mm. Ikadate bakole ki Fala ni kano kalabi. Hmm. Kakuwaji. Ngabu kalaba. Banu bachi banu. Banu basi. Hey. Hey, mami presidenti. Ede teri musibeye na. Hey. Nga siri haamu no. Mkozi nyo wa mikolo velu. Hmm. Aso akuwagira government. Na abata wa mbaba sibira boyele. Bala mnyaba gami muandike listi. Kijienda kudaili kuchabesiji. Hmm. Ne bala mnyaba gami muandike listi. Hmm. Yaba sibibu na. Yagi na banu nula. Baba limu okununula. Numiyake jise mabeku. Ateba agambanga. Mm. Teriba sibecho kiwanyu. Kana teba genda kutaba anisebe kiwanyu. Mbuza gwe nange. Katiba ndabye bituli ebiri mu government. Na abantu ba leta. Mm. Bagambanga teriba sibe. Ola bunji. Kateba la magenda kutache teriba sibe. Elo nae buzo bili yao bingi nyo. Nibagaba na baba kuata. Bobo wa enina hafu na java kweka. Mm. Era jevali. Mm. Nasa government kuninga. Mm. Katisebo balamu lisiti ya sabe ya aji. Agenda baje mu Amerika jaba kwe wa mu Kenya oba agenda baje mu Amerika gawa. Mm. Katyo mabira ke bituli mu government. Nyo senali sabye bada muyaga mi bubuwa yini. Mbu abasibe bana. Yes. Business ye abalira ko sente. Bobo ina musaba na mugamba we ba business yange mm. Kale mubate kwe. Eh. Mm. Katyo akira bambuzi buki. Ko abakimanya ekitufu. Abasibe bakora tebali na musango. Bari biya bufuzi. Ola muganda wa? Biya bufuzi. Ate oba kuata abantu ebe bufuzi. Nga kaluma, tuwaro ndale muka tuwala idanga guafuga. Ate bari biya chitobata. Ewa watu wagela kuruonda, wacho teka o kuruonda. Mpuri. Hei. Okuruonda kujeo, katuonda paka wadu sasina. Tumanyechi. Nyo tade o kuruonda ate mkutama. Kaulinga akulima paka katuonda waliba sasina. Uganda yoje inaga. Uganda inageyo. Abantu bangi babivaako kati ebyobufuzi era kulaba ng'obiriko na gamba kamya kiki kyoliko ofaaji abantu bakkiriza abasinga badda mu byalo okimaze nga abantu bemmanyi mm-hmm. Nga bali okampala muno nga beeyagala naye ng'essaawa zina amaka baagaleka mu bakyala nga bo baalagawo emirimu gyaffe badde omu byalo abantu batema manda mm. Ate baba akatema amanda ne bagateekako etteeka ne bagakwata hey. Ala badda mu nnimiro we balima Amala nemezi mkaga nga tazi kampala ngemele ajiweleza kutakisi. Akuba mkubisimu. Nyabo, genda ukupaka bajawochi. Ngana cha ina kusobozi mbeza mkampala. Yeah. Abana bakuza, abana basoma. Nga ina kudayo mchala. Atene mchala abana chala, wetaka nevali kaya nila. Katevizi mbingi nyo Uganda betu nuliti. Nesoro tuya mbakubizi mbeza. Mkule mbeza kubira wachisa. Hmm. Hey, nadako wabali. Atenga ita ya gala. Atikichizimu. Hmm. Nadakowa wabali. Nadakowa wabali. Kama nilema tuwa uganga mmasu. Tuso wa kumayo vizu vya abantu. Chimugamba chakoze kwa chimala. Chimala. Bulu uji nyo. Era. Mm. Bia koza wabikoze. Nye chimala. Yoli badomu wano no. Chagula jisenta mamu kwa. Kwa tobu kule mbeze. Nye atufuga mkemi yaka kumi.
Nitula weteka teka ye. Kuninga minji. Mwaka kumi sinji. Kwa sinji mwue itani. Okusensi na Uganda vizu uvierimu. Mwaka kumi jiba mitono. Mweche tunonye demokrasi. Mwaka kumi dawabali nama na kulechi. Odondo kwecho lwe miaka na mwaka. Sibi ya misanja yivini. Hey. Bima labu nungi nyo. Labu nungi. Ereze nsi ezili yewewe guanga. Chovaya ezimu zikulakuranyi. Kume na mumbele miaka kumi. Olewa amanya banku asiza. Umenu mutasoro kume ila unagamba. Nabe busoga sibagala. Oba be Buganda sibagala. Yeah. Kangezenga avudde embalala. Oba avudde aluwa. Nakulakulanyako abeeruwa ne bakulakulanira ddala. Yeah. Nakulakulanyako nabe busoga tino mulondo omulala so kulakulanya abembalala. Mugendo kwetola emyaka ana. Yeah, nsi yono no buli mtu ayine ddemba abantu basome emirimu bagifuna. Nekale tuli ku muntu omwe emyaka ana. Yatusoba mujja mu kigendeerwa ki. Yeba bage bano sibagala era so kivuga emyaka ana baganda baganda otera sebo bayo go osokwera mu Kampala ngo maze ku president emyaka ana Kampala nabanga afanana bacho mpulira atwa na Uganda bekula kulanyiza ebifo byabwe si government yo ri afuna obusente bwa kubabweru najja nazimbe kizimbe so kati baba zimbe kizimbe baba ko ledo lugudo wali olukire liye wa mwe gwe muwa kube dunji ya anti baba ko ledo lugudo gamili eh ye kubo minisita Katumba Wamala yeje nali launchinga ne bakubana bifananyi ne balagane ku TV lugudo tulugudo byake meka kati tugera miaka 8 sete zaraga wa nga baba ko ze ko kati ni ati enteka teka yawe kati bajja ne bakolako akatundu we katili ne bayisa budget twafulumiza bilioni wezi twafulumiza sentiment milioni wezi kati bama yibanda alikolo lumu atabanaliranga ku kibuli mwaka futuna kutambula namba bona abo togamba katego kabwe katego kabwe bafuna musete banonya za kakalu bintu binji kubanga movement yo ebuyenze bwagalira ddala bale bederanga ne miaka na balinga batafuganga ko mukama wangu mbulira eh babu agalira da kati bateka ho limbera buli mbera buli mbera okitegera ola ba kati bagabira na abantu senti eh zemyoga simyoga eh zote wazifuna ko sare kanawo ani aziku development model tebaba wandika ko byalo byamu era batono ba movement be bazifuna ate ala bazifuna era ola batibaina nyo oli kyasola zikolamu tebaina nwe mtu bomutekira tekira ekitundu naba ngakola bulungi nokwendeza ku misoro asolo kuingiza akaserikali kate milioni ekoleji ngikizimbo buzimbe kwa pangisa cha mitwala 5 katogondo pangisa miezi 2 kale nonya kyesa tyesa tyo miezi 3 ochule mbutuzi bwikigwako de uwo ene no nyo tebikola makuru kutekira tekira gwanga lino okay tuse ku kya message esewo endo lito zino eziruwo endori to mweziri nokusokira ganye bazino endori to zino zilingeze wakati wa his excellence Bobi Wine ne mpuga besije ne amuliyati eh amuliyati sagala nyo malira budde kumalira ko budde bwange ebeyo simubala na mubala mu nabi abufuzi olwese ngo musajja besije yo yatandika we kibina kye banga deni bachi musuza ni najja nachi najja nachi kwatirira nalabula abantu nabazibula amaso nekisera nekituuka ntumuga muganda ngere bigendera byaffe kireke bikule myokola ki okutuukiriza abamu kubale batakala mu mwecho wa movement akwera mu 7 akwera mu 7 ne besije kya singo kole kya sanyusa abantu bonna mbomu wekitibwa kugamba abanange bimanze kizibu kanzireko wabali nadakowa wabali wabali era mechibina na wabobu waini omwagaanyi era gemanya ogwa kola ki gwalaba bobu waini gakola ki gaina bali bobu wagezi bali bajja bote matema mune yakiriza goza tako mawo atasobola ko bila bimu kaaga amasanyalaze gali ku bobu waini namulabe ke kasese yo ngali mukuwaga ekyo kitufu awaga ngokuzibula abantu amaaso ya neta wagamba jja kwesimbawo Nei ya kiliza amasanyalazi. Kati ajia kula chii. Asole. Wanga, abago ni baba mugambi, aba Patrick boy ya muliyati. Baga ni tino wagena mua wabia. Chili bobo, ugundi ya chibi ina President Museveni. Ya chibula, ya ugundi ya mugula. Tani. Yale, oboy. Oboy ya muliyati. Hei. O chibi ina ya chigula. Ya. Chovala ya gamba anga, wina gano kutuka bili mukaga.
nga opposition ekoze ki wedeo awo nanga ina programu ya utabuluzi ila bobweni ya tuyamba nyokola ki okujja yola binabi yakola mu DP aba DP bali yao babuze ne kibaza ko kibakola ki tebakirabe RF DC tebakola ki mwezi kenali sabi njajara kumbi tekyali muwagiza mubala just basasula lenti na kubera obwezi abantu babaleka bali sente za president Museveni tekyali kati njagala kale babagulawo simani sikina kwenye wino nenda mtu wabali kanga abantu boba liyaki senti kabwe nende mfuzi chuba tuwa langaba feli mwebuli mtu muna mwle kabwe mtu yo ate tukolechi tukolechi mpulido kasta bateka u katonga katonga wane kwa takuwa atane bako lechi wine kinu unji tichitu ya ambako okutambula tambula kumbe tunde liyaki babu buwane pamitadeko nyaka zitoka unji nyo batambula ne bagula abantu amaaso kusawe semba ya manyi gonda bajaga sachagulanyi abe wa manyi nyo tuizale twale okulembeze mwaka ji bidi mukaga bidi abiri mukaga bidi abiri mukaga tuizale twale okulembeze awo kati we ba watwale okulembeze ba kuwacha chifo cho be chili awao acho na okusokira dala yomba sina nyo chifo cha manyi kyenkoze ki nete kateke nebanga nungi muyo wayagala kusoka kusigukula omusajjawo wano oyo mateka eya bananga abantu bekisimu abampagira awulira wakano kakogena kangamba mbu abachala bano bamulonda nnyo mbu abachala bamulonda era kibagamba cheka abakoledde nnyo bonga po ali kibagamba ngale ku president Museveni neka tensi yalawuka tugaba tubawozanga twebaka nenjagala kati ofulume bwenu kusawa 10 ne Inombe singa ya bachara bale kaba sajja mayumba. Ngenda bakola. Nibagenda bakola kitegeza ki. Nabesi abakwatako. Nsi abateka ka kazito. Babawa badda akole milimu gifudde. Yeah. Ula bulungi. Mpulire. Muza dabana. Toso akweba ka munyumbe na omukazi inogenda nokola ki. Nokola. He kati abakazi nabo basingana obuzibu. Abali mu ka hoteli abo musonye bajja ne bakagala. Aba akakagula olandi odi najja ne mujja kochi. Abaka wala ndio ya wakule patenete ni wakula chii? Ni wajingi. Hei kati njaga lale kala agamimbuye manangu tuwe wakotulo. Otea sebo. Chafuka chie kwa saba kaza. Kati ya wakazi batu singano ukulabu. Obulabu fumbio mfuzi. Ule maga mwa musaji ya geni. Wano musaji ya geni. Musaji ya geni. Ule mcha hindi. Ne kuchalo. Ule neye cheba gamba. Kugambi ne kuchalo. Banda mauli ya wakula kumativu. Wate na kugenda genda kwa mubiale. Hei ne wabu uzaba ntu. Ngabamu gudeko na wuku. Mubiale yo. Sebo jebali kutu. Bula esawa zero londa ni leba pasale je singo bungi bali zokuba abantu 10 ne kuvwa ko nga batana bagamba tulonda movement okoze ku ndi chawo ansawo elinya lyo lyaka nyawo enteka teka mukamanya liiseri eno musajja enteka teka musajja aline elinyambu aine elinyango omuntu ekyo sijja kijjawo kuba kiyamanya myaka 3 mu 5 era abane elinya kitufu nyo noye ne elinya kichokolidde abantu bile ni tukati vya kukola siri ya hebi ni tukati vya kukola siri ya linya atena nge linya ndiina ne linya ndizimbide nyo mkoli labaki nye teka teka yangi olivu ya juhuli ya asara wa kuneyunga kaya mechini ina mwenajira katugwe mwuri oguliko bala bembe ila bubwe na avayu na da kuchiri ya bantu na baronze wala ba kona ya amanyi nyo ila bane inaliba densa na abantu betu alo na kubukule mbeze gala abanupu kukulemeze uliwa bakansara bakansara MP abanupu na wala abete kateko kwezi mbao kubifebi enja ulo bakansara mpeku na kukagati ndieko ujia kukwana wabakaina nila na wabasajia watu kote nkola ya movement wa jimanyi mchisi wa nechifecha itamu opposition baba teka kwa mnyaka zito sede tezijanga bimenda kula ki na wababela uwezi ngabati ngaba antu mecho siche chukule nyo mbadde sawa bantu bonna betwalonda yeah BMP MP wange wakaima yeah oyesu wanupu bakansala munna betwalonda bane muveyo mukolele kolele ku bantu musomesese ku bantu abantu mukome ko wansi mubabulire embera je mutusemu abantu babemu ne subi yeah nebo mudde obuzire musirike yo n'abantu bonna bonna abagenda okwesimba okukadi ya nupu nabana batemusaze okwesimba obane mujje abantu bawuliriza nyo kyova abagana Bobi Wine okutambula atabagala abantu babazibule maki maso
Mwine obusobozi obera ku TV gwe MP kansala oyina obusobozi obugenda ku bantu wonna. Yeah. Eh kwato omuzinda yogera keri abantu. Osobola munasiri ko buki? Obusirisi. Buli omugwa mama ina abantu abalonda bagwa mama ki? Amanya kyo kibasaba. Mukono wa ground. Tegeza abantu. Kati zetambula ku ma TV, ntambula ku ma radio. Mwe tambula nga na kyero. Eh ne ku yokuchalo. Ne ku yokuchalo genda yo. Ele nagame mkama wangi ili wakawe. Yeah. Hey. Nebanga. Mumateka akalukuba chama ni katu kiwa doko londe. Nenilu achite mulu honda. Nenoza government vya tukula tulamuwa nsenu. Ngiraba tena yobu sobozi. Iba gira nga bacha akula chii. Bacha akua atidide. Nga bacha akua atidide. Nenba dimba sara sewe chikuwa teku. Okulonda kwelu simu kutei. Kwa sanzo wuzi mbagizi wa fe. Bane muli kuchi, bane muli inda chimika seda tuwe hoza hako. Ewa bantu magala kulonde. Na kula ina kuzinu walo inalina hawe mchibande chimu katula lompi. Wakuita chia maa, nenga mwaba alo ndanga simanyu. Ela kati justi ulea sinza kubana chi, na stamp. Na abantu wanaze kwa wakita chia maa nechi simu. Ulea sinza kubana stamp. Uli ba mwela vida. Ba mwela vida, ata ako zeji. Nteka teka ya ngeo na janjuri la abantu. Yeso kile dala, singaba za chisimbampo mkisa. Meni upu ne mpo mkisa. Mpulida? Ne mfuna kati. Mpulida bibi? Nyeda kutuwe kila tekila, echalo chisimuka manga chile, tena bala mbuzi. Wanji. Esibu. Naba tuwa naba jiba nebuze. Kukunateka muchi chile chipia. Atano techiba cha amani. Just kuwa tagana na bantu. Yeso kile dala inokulu ndaka chiku. Akakola chi akobe chairman akabira kuba chairman nolonda ba vice nolonda ba defense nolonda muwanika abe chalo office ne banganjuvu chogamba mukamao office sinjujuvu abotabayina tabayina wadde tayina muwanika omuntu gwe twalonda nga sekuritare tebamu amwaganya kola mu office abajiri mu balala nnyo nayo kale sijja nnyo simanyi nsonga zetimekichi nenga ze ekyalo kisimisinga banate kama obesigwa ya mukama ngenda soka nonde akachiko ya atenga nondera mudala abantu bemanya abantu balamu ataba koza ataba lumirirwa nabantu atasigenda kulonda mu LM nemanye mukinana kantekeyo ba vice chairman manyelo kusaidye no kantekeyo muwanika osokulonda akachiko konna abantu mwenda oba 10 nyabanga bebuzabuza no solo kubya kona abantu mukaga babo bali active no manyaka chiko kajjudde ekirala ne mtandiko okumanya mu office eno tufunye yaka sente otegera bunji kuba mu bamwe ndagano ze bakolera abantu no manya omwezi kuno tufunye mitwala 5 mitwala gwa na 5 toga gwe sente ze ndagano zino uno zafuna zizi zo yagala bwe buli kimachi kolere ko kutekera tekera abantu abafuna bobacho tekedde bantu wumulako umura ko Uganda ekuze tuchali kubyaloli mpolira ola mkama wanga Uganda ekoze eki ekuze tuchali kubyaloli tekera abantu binene fuzi banga musambi wa mpira ekira kyete banda Uganda abantu bachulondo mtakolera abantu bayi nomo nuno munji umusambi wa mpira sambo mpira na manya nagusambira emyaka emeka 5 kampumurezire wa bali ola muganda kampumurezire wa chogamba kote babera yo babayo kebali bulungi nyo kole kitu nga wetekera tekere embera nyo jango lawa nti bakumatidde okusinga okuswala dda wabali ogamba nde kuli dosigaze kiti bwacho okusinga abantu bana ku babana kujja mu line abantu bagamba fesewo akaluluko okusimba mugongo mbukabi atende kensingano nokwagala aterwaji amanyi nga ina wanjisebo mukama wanga kalu sebo yogeza buvumu chichi bendogera ko sibya rwali labi ka sente wali wazifunye si sente ya kapitalization to deco wali bali sebo mukama wanga ri joyogera mweyo si sente se kamye ngri joyogera musebe si sente mukama wanga na ye kuba chairman kisimu sebo ndi wa mama Eh, njyo ko katambala. Ekibuzo kyombozza. Kipande sebo. Sebo. Abantu simye naba mpita kya maneno za lwaki. Bala nyumba kolera na subi banina mudene nnyo. Mpulira. Atanja kusaba naba kyale mu akamulumulu. Bano munne gateko.
Echalo kisimu chikuze. Mm. Cheta go tekira mbenezi ze nungi. Yeah. Tetuja kulinda government. Sibula. Kwa miaka ana wabanga tekore de. Yeah. Bantu miaka ana. Mm. Usubilo kujia kisimu kuzimboluzi. Ah. Hey. Mutekeme kubakulembeza haba pia. Yeah. Alamiru wa bantu. Sibula. Bande ange. Mm. Neya zanyo mkamango kunchi azako wano. Yeah. Nungkwa mkisa guno kogela kwa area abantu. Mm. Ilana sabana abantu bo naba liyeyo. Ngaba ino gusubo za aso kunsa zako kwa TV, kuma radio. Yeah. Bane mpite tangazeko eko eri egwanga. Yeah. Nyeba zanyo abantu bechi simbanda ngabate kama uwezi gwa. Mm. Abanyambi eko, mbeda zangezo na. Niba customer abangebo naba andete da kasente. Eo, kumulimu chikukula. Sebo, ndi musajja musubuzi. Ndi musajja musubuzi. Usubulaji. Nine duka. Mm-hmm. Sebo. Hey. Nsubula na mataka. Aha. Eri mugundi entufu. Hey. Sebo. Ebyo nsimbo kumaniza ako. Sebo. Nene duka sibyo ina bima. Nina. Mm. Ntungeza agezi zako kuyiye. Era singa tyali nyombera. Nga kiyamani we kitundu wabera. Sebo kama wangu. Hey. Geza agezi zako kuyiya. Mm. Sebo. Botumira abasembayo. Bano otumira nya abantu b'ekisimu. Mm. Uganda yonna. Mm. Bobo ali mukama wange nkutumiddeko. Ekiyamani we nomutumira. Chiamani wesi mwenye kutumide kwa mkama wange hey. Nye mbade kusa mkama wange mubuombe mkama nyiso mkama wange nawe sawe liwe tuke yo kuronda mkama wange nao uwe kuraini yo onsimbeko kwa nao chimanye chitufu nze mwendo kutuwa la chisimu mumazo programu ze chisimu zona zijikula kuranya mkama wange abantu nze gubate kamu owesi guwa neyanze nye neyanze gimi kwa nojange jona tumide kwa nukumuchara wanga mfumbi le toke lesimu Jari umlesewa. Mchala wangesewa jari. Mpita ditu kifamili. Miaka kumina msao. Mpita ditu kifamili. Afumba to. Ah, njia kuita. Njia kuita. Manabia afuze kwe mtio. Mtu keli wakunga. Mta zofuna sende nyiji. Ngane simi angu wenji kuwa tosaji kwa. Mkama wange techisoboka. Nizokuwa kumikwano jena tandikira kwa paka kati. Aba utuba nyo mkama wanga jana nonyako. Hmm. Natunyumi amu. Ya. Yeah. Hey, mbeda angabu kula kisi. Sina buzibu wana. Ok. Niba na chisimu mwena wanange. Mba sababu wagizi. Hmm. Bakansa lazi mwena. Mwvei wane mumpa amanyi. Ya. Yeah. Mbasa hao kuleo ndia tumenga tutuli mkusika mguwa kutagala tagala. Aba ntibagala mtu atagala. Batubagala mtu nga bae imiri ya darabako zechi. Aba imiri de. Bane mwvei wa mumpa gire. Nenda kwe simba kufachoba chiamani echisimu. Yeah. Atobu sobo zimbu ina. Yeah. Bienko zeko mvira vitono tono. Mm. Orwe mbeda. Nibesina bakola ngenda kubikola. Chisimu nondaka chiko nga kajude. Mm-hmm. Ngulobu tebe, mwerewo mm-hmm. nga mwa afiri duwa mtebo tuwala mwa mwerewo. Tekao chisimule diyo, ngulobu zindare viranga, mbakole renzizi nga kuwata kanyo wamu neba nangi. Mwemuna haba mwere uweze kuchisanje chikola chi? Chikida kuhu, kubanga chino, okay. Chigenze. Okay. Neyanza nyosemo, neyanza. Ok, buwati wawade, mganda wange kamia. Kamia ukuba ntino tutanya ensonga iziwa zikudo wano mguanga ya tuyugana nenda amba gambe chikambo chimu mnonye kuba kei solo habo products nga wano wakabaka nyo ukuba ntino wakuyamba kusonga zunazorozona izo mchisengeri kuwa mchala baina kebalese wakaita liver nayo oil akakuyamba ukuba ntino isonga zini na wazimanyi msajja baina kebalese wakaita 4x4 meni zipapule akakuyamba ukuba ntino onyo ilamu chisawe no mara yo kumpi almost esawa abili munya ngoli mkutambuza msonga. Mubele bulungi, mwelaba.